tubeera ko nga twemulugunya. Ekibuuzo ekyokubiri kigamba bwe kite nti omuvubuka ali eyo bambi ng'akola naye ng'ayingiza kitono nafuna huko ku busente. Magezi ki g'oyinza okumuwa okusooka okugula poloti anzimbe oba sente zo yandisoose n'azongera mu bizinensi n'alaba n'amala okugaziya enfuna ennyingizaaye n'alyoka azimba omuwa magezi ki? Sooka otubuulire mukwano. Bannange ebintu by'abavubuka bino omuvubuka waba akola ng'afuna kitono sani David ayongere mu bizinensi oba agula ettaka. Well, simanyi olaba twe kati nnyinza okubuuza ekitono kyekirwa okufuna ekitono kikyotegeeza okubeera ng'ofuna ekitono ggwe naawe mbuulira ggwe kikyotegeeza nti okufuna ekitono kubanga abantu bakulembeza nnyo ensonga eno bakulembeza nnyo ekyokugamba nti okufuna ekitono oba ng'ofunye ekintu naye kyetwetaaga okumanya nze ndowooza kyetwetaagira ddala okumanya mu bulamu nti teriwo ogenda kubeerawo n'ogamba nti ofuna kingi tekigenda kubeerawo wabula buli levo gy'obeerako expenditure gy'obeerako ebeera accommodatingibwa mu budde obwo kankuba ekyokulabirako okimanyi bw'osalawo ggwe n'ogamba nti ewaka mugenda kulya 15,000 zijja kukumala w'ogamba nti oli 10,000 zijja kukumala mulimu n'abali 10,000 nga mu butuufu zeezo yalaba nga ke katono kakozesezza simanyi oba ntegeerekeka so omuvubuka okubeera nti waba akola bizinensi ng'afuna kitono asooka agula akataka azimbe oba asooka azongere mu bizinensi zino zagenda okuzimbisa agenda zijjawo ye waba afuna akatono tukitwale nti afuna akatono kana akatono kaafuna sente zigenda okugula ettaka aba zijjawa nze ndowooza mu byonna omuntu kyetaaga okuteekawo is foundation okuba nga ayina a stable income buli w'obeera nga oyina a stable income buli w'obeera nga oyina ekintu ekiri long lasting ng'oyingiza ssente bulungi ezisobola okubeezaawo nga oyina nekituyita good manners of saving ebintu ebisigadde osobola okubeera ng'obigula tegereke okay so singa obeera oyina ka business ko making a sure nti kali stable kali firm ntegereke kubanga mulimu abantu abagenda ne bajja akasente akatono lwakubanga ayina forces ezimusindiikiriza abantu b'emyaka gye bazimbye naawe owulira ng'oyagala kuzimba bizinensi yo tenatuuka kubeera ng'ogyamu ssente n'ozigyamu endeera okay sibagamba nti okuzimba kibi sikugamba nti okugula ettaka kibi no ugwe tewali myaka gigula ttaka tewali myaka gye bagamba nti emyaka gino olina okuba ng'oguza ettaka ow'emyaka abiri agula ettaka aba asatu bagula ettaka tekerekeka so singa obeera olina bizinensi yo nze ndowooza wandibadde osookanga nomakinga sure nti estabilizing ate sikugamba nti bizinensi yo erina kusooka kutuuka ku piiki okustabilizinga kyentegeeza kyekino nti esobola okubeera self-sustaining self-sustaining kwe kubeera nti ka bizinensi ko mu butuufu katono oba osiika kipatu w'obanga mu butuufu ovuga uba w'obanga otunda mu dduuka olina kadduuka ko w'obanga oli wa hardware ne w'obanga oli mu real estate nga bizinensi yo esobola okubeera nga eyimirirawo nga erina amabanja matono kizibu nnyo kya bizinensi okuyimirirawo nga terina amabanja naye webanga erina amabanja matono mu mbeera eyo abantu beetaaga ne bamanya okay abantu beetaaga ne bamanya nti business nti singa oba ofunye stable capital eyo business yo eri self sustaining osobola okugyamu akatono n'ogula ettaka okay buli w'ofunanga akatono business yo webanga etuuse ku level okugeza nga oli ku level ya retail business mu butuufu gwe ng'olina akaduuka ako aka retail kotunda nga mujja ssente w'ofuna ssente soko genda gula ku ttaka topapirira nnyo kugamba nti ogenda ku leve endala kubanga leve eyo endala naye erina ebintu ebinagibanjaako simanyi oba ntegeerekeka so myamu vithe vyo nze ndowooza nti make sure nti olina a stable income
Esoro kubeza wo badde opangisa ngosoro kubera mu nyumba yonga to kugamba tebakubangiza rent. Wo badde nga kugamba ngosoro kubera waka no uri mmeri today tomorrow and the other day nga twina muntu go kubide sim. Tegereka then bine ebintu ebirala osoro kubera ngo obikwasaganya bolonji so. Nze ndoza kyecho. Obuka bali so. Anko tweyanziza nya tweyanzege. Nze simanyu akadde koto wadde. Nate ndabwe nakugambye. Ntenenevyo yate wengamba ebyo era biba bitaano ekibuuzo ekirala kigamba bwe kiti olaba mu ggwanga lyattu Uganda mu ggwanga lyange eggwanga lyo n'eggwanga lyono ali mukundaba asinga okutwagala n'abantu abalala bonna mu mawanga ag'enjawulo mulowooza lwaki abantu balonda nnyo abatagenda kubakolera bye baagala ne weesanga ng'oli asazeewo okufiira ku gundi well lwaki ensangi zino lwaki abantu balonda abantu abakulembeze nga tebagenda kubakolera obutuufu ensonga eyo okugamba nze ndowooza nti kiri mu bantu era nga wena tandise nga nkugamba emitima gyaffe abantu engeri gye baatutonda gyanjawulo ebintu ebyeta engeri gye birina okubeera nga bikolebwa ate emitima gyaffe si we gyagala okubeera nga gikola okay kanko ekyokutabirako nti mu nsi gye nvaamu Uganda yennyini ensi yange Uganda osanga omuntu wajja mu maaso go najja nga mu butuufu otalina ssente kyekisookera ddala nga si mumanyifu naye ng'akubuulira mazima ng'era mukozi asobola okukola abantu batera okulekawo oyo omuntu ne batwala omuntu alina ssente kugamba it is the daily activity by'ebintu ebiri e Uganda okay njagala nkuwa ekyokulabirako nti Uganda w'ogenda n'otunuulira abantu abasaba obududu abantu abeesimbyewo right now n'abantu abagenda okubalonda osanga omwana nga mu butuufu ye ku ssaawa eno talina nnyo kyamaanyi kyayagala n'omuntu amusaba obududu tamanyi ki kyamugamba wabula ye akulembeza kimu kwagala osanga famiry n'osanga famiry nga kugamba famiry yo nayo nejjudde nti oba egoberera nti oba ewagira FDC oba NRM oba People Power Movement okay NUP Why lwakubanga taata awagira Museveni okay taata waba awagira Museveni n'abaana bonna balina okuwagira Museveni okitegeera wagamba abaana bakula omwana omusanga nga kugamba lwakubanga sista w'omukulu awagira Bobi Wine n'osanga famire yonna yonna nga you know it is taken up ewagira NUP okay ewagira NUP mu mbeera eyo nti e Uganda abantu bali driven by group influence okay tebali driven by biki abakulembeze be batugamba be bagenda okukola tegerekera ankuwa ekyokulabirako abakulembeze bangi abali e Uganda abo bonna abeesimbyewo ku kaadi z'obukulembeze okay balina manifesto zebalina okugoberera balina manifesto zaabwe zebalina okutambulirako naye osanga abantu ebitundu 9/10 nga ne omubuuza manifesto yoyo gw'owagira egamba ki kubanga manifesto yetulambulira nti gundi agenda kukola bwati tamanyi naye bali babeera bawagara group influence bawaga kubanga yonaza abasinga gwe bawagira nange kangende mpagire that is kyekiri ku bantu so n'osanga nga ebiseera ebisinga tugenda netuleka okulaba biki ebiyinza tuyamba mu maaso ani ayinza okubeera nga atuyamba naye netugendera ku bandwagon atenga kusaidi endala oyinza obutaba nenya okay oyinza obutaba nenya kanko ekyokulabirako right now ekiri e Uganda ku presidential candidates oyinza obutaba nenya nnyo bantu omukulembeze aliko yayingira muno mu mwaka gwa 1986 so otunuulira time difference eriwo up to date nti gy'emyaka nga 3-5 okay roughly emyaka nga 3-5 kati omuntu gwe bazadde n'abeera mu nsi emyaka 3-5 for sure ng'ate ye majority kitegeeza nti abantu be bazaala by then
bibazala by then nga ba myaka 9 tebaliwo. Tegerekeka ab'emyaka 10 tebakyaliwo. Okay, so ugo oba wali oyina emyaka 3 by then weyayingirira mu kulembeza, kitegeeza oyina emyaka 6-7. Kati awo n'osanga nti abantu abasinga bavubuka kati bano abantu b'emyaka 19-7 bonna olabira ddala nga kugamba omugendo gugenze. So wotunuulira abantu abalina emyaka 4 between 18 and 40 years over 45 abavubuka, ngo tubayita nti abavubuka, abantu abo bebanji. Okay, bebanji Uganda kugamba bano kibayayanira tebayayana nti kugamba nti oba baagala change kubanga nabo tebayina garanti nti omukulembeze yenna yinna nti oba Mugisha Muntu nti oba Kyagulanyi Robert Kyagulanyi nti oba Nobert Mao nti omukulembeze yenna addako oba Katumba oba Nansi omukulembeze yenna addako agenda kubakolera ebyo byebaagala. No, naye abantu bano bali driven by okubeera nga baagala just nkyuka kulaba nti okay tulinawo omukulembeze omulala. Okay, wewaawo waliwo ebintu bingi ebi affecting the economy. Newe otunuulira gurupu y'abavubuka ebintu ebiri mu basindiikiriza kwe kubeera nga balabako olabye ekintu ekipya. Kyovuda nti kugamba batuuka ne balonda abakulembeze nga tebali mu kugendererwa ekyo omukulembeze kyagamba kyagenda okukola, wabula bagoberera ebyo ekibali mu mutima n'eri group influence. Tuina social media platforms nga kugamba abantu baabaguba nga oli ne wajja n'ayogerako nga tayogeredde ku kibiina kimu bamuguba tukyogera nako, oli ne waavayo na express nga concerns ku kibiina ekirala nti oba nze ndi wa NIT, you know, bakuguba bugubi tebaagala kumanya. So ebintu bino bijja ne group influence nti abantu abamu bali first okubeera nga bawagira ekibiina given kibiina because kyekiriko so many people bali muku, you know, I think ekyo kyekisinze n'okuleeta obuzibu okuba nti abantu balonda abantu nga, you know, ne sente kugamba contributes kinene nnyo okubeera nga eyonoona the leader. Enkulina mweza mutano naye nno nawe era ntwala speedi kubanga nabadde nkusuubira okutamwatamwa atodde eno nzize naye oli straight forward ku nsonga gye mba nkubuuzizza era ekyono nekyebaza nti bambi weba.